Yoseri tibaharu watafusele mutano wakare chizi wepone Museveni mutabani uwe Muhoozi kanyiro pama. Urede baata andisedo okulonda obukiiko n'abantu abagenda tambuza ekintu kino. Era baani abagenda omuyamba okukola ekintu kino kuba nti bali aliding eggwanga lino. Omwami ono Museveni ne banne baata andise okusala entoto okulaba nti baagala okuteeka omwana ono abenga yafuga eggwanga lino so nga ate kituufu kiri nti Museveni kennyini takyalina mbavu efuga eggwanga deyogera kubanga. Aba mweto debo naba manji mosajia ganye genja gamode kumpagara ontacha asona kutuza meeting nazi tulamuda chika 15 na dabili otuwa tubatu wamo tutida nga yasuma gideda bwone basigala nga vogila nga mwubili nga yazuku sedu lufanyuma nga ni meeting ya wededa omusajia otacha asona kubeira nti adukanya government ya Uganda reisonga nti ne papula ezireetebwa tamala zitumulamu ezimba musaini ingila saini ingile ni bagenda ni bakula bayi nukula byonna era yensonga lwachi atandi sokutuma mutabani wogendo sinkala bakula beza wamo kulukarua Africa ngatanda kuyebo zizako. Kino kirabikidde mirundi egisinga obungi nti mwagenda okulaba ng'omumpembe Muhoozi kanyigaba asindikiddwa e Rwanda ogenda okubaako ebinsonga zaayogera ne musajja oyo Paul Kagame yaweebwa omukisa ogenda e Rwanda era nayanirizibwa mu ngeri eyonirizibwa abakungu oba omuntu yenna alindidde okufuga eggwanga oba omukulembeze w'eggwanga ne carpet emyufu yamwalirirwa bwe yavaawo ne bamusindika mu ggwanga erya Egypt. Eno nene jenjini giyagena kusimbizo muo mwoso longa kwese nyonyi ya government owe nyonyi tuta presidential jet. Boya tu ukeyo elake nyini ba mtela o chiwempe chmiofu ngaba nizo mkulebeze guanga. Echida ganti orede chinti chino shigena maso. Nti tebagala muntu na achopo zinga kubanga bajia kubala gila omuntu okubanti akola chaino kola songa ate boba inache bata dewo. Omukuru ono tunajukira anti okubambu tobe bonda. Siye muntu ayagale nyoba na Uganda wakubanti aino bete kakorensi nganti. Aino kufuna sympathy okuva mu bantu naye nga ye tabagali la koddala oba mukimanyi bulungi nnyo. Ebyafe by'omukulu ono si birungi nnyo kubanga yenyigidde mu kubuzaawo n'okutta n'olukulugunya bannayuganda n'okuba nti opposition leaders bannaddiini n'abantu basekinnomu abasse ng'akozesa emmundu wepona okw'ebiragiro ebikakkali okutta abantu mu Uganda nga teri wadde amukwata ku mukono ekyokulabirako. Omwami ono mu kampeni zino zetukubye emabega katono nnyo ono y'omu ku bantu abalabikirako mu kibira ky'emabira nga yennyini atuuse mu tocha chambers ziri mu kibira ekyo n'alagira abaana bonna abaali mu kibira ekyo okuba nti baziikibwa abamu nga balamu abalala bakubibwa amasasi abalala baasibibwako amatafaali ku buntu bwabwe obw'ekisajja ne basuula mu sezibwa wepo ne mu migga emirala abaana ne bafa. Kino kyaddirira okuba nti omukulu ono yafuna resistance nnyingi nnyo okuva mu bannayuganda nga tebakyamwagala n'abaana abamu babasula muli vanayiro ng'obujulizi kubanga we muli era abaana abaasimatuka batono nnyo we bali bawa obujulizi n'omu namuleeta kwano okw'obujulizi ku nsonga ezigenda maaso ku bintu byonna. Kino kyeyolekedde nnyo n'ebintu ebira mutasobola kutegeera muno mwe mulina okuba nti yagamba nti abantu b'ekkalamoja bagenda kusinkana geyena ku nsi gye batalabangako olredde bambi abasajja n'abakazi bano balabye geyena entufu ku nsi nti omusajja ayagala kubatta mu bantu bonna bamalawo ne batuuka n'okkuma ku abantu babulijjo omuliro ng'amagye geewaana nti go omulimu gagukoze bulungi nnyo lwa mukama waabwe era bwe twogera olwaliro kitaawe amupraisinze nnyo n'agamba nti omwana akola omulimu mulungi nnyo era naye agenda kyalako waggulu eyo awo beyokola obulu ekigiramba lwe wiiki namba ng'alaba ensonga nga bwe zoogera tugenze maaso. Abantu bangi battiddwa era baboziddwawo ng'omukulu ono yeeyambisa amagye agakitogo yakiteekawo aga SFC okusaanyaawo n'okutya obuleddembe lya bannayuganda kati bw'anaatuuka mu ntebe nga mwenna bamuyambako muli bannayuganda mulowooza namu agenda baspeyalinga tagenda baspeyalinga kati nabagambye ngenda kujja n'olukalala lwa baba abantu abali mu pipeline abayambako omwami ono okubeerawo nga waali kati nga sinagenda eyo. Bwe nali nakava mu kkomera emikono gyita kkomera Muwemba nasaba mukulembeze wa National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu saali mutamivu nali ntegeera ekizibu bannayuganda tulina ekizibu kimu tetwagala mazima era amazima gatukwalira manyi muno ku nnaku we muli ekituufu kiri nti ne mu kibiina kya National Unity Platform ne mu People Power mulimu abasajja n'abakazi abakulira Muhoozi Kanyiro Gaba abambali waka abambali bali mu diaspora mwe bali naye olw'okuba nakuma respect eri omukulembeze wa Frederick Kibiina kya National Platform saboogera na kati sijja boogera just okutegeeza omukulembeze nti beera sitede wonna w'oli okuwaako ebyokulabirako buli muntu ali mu diaspora nga wafunako message eyakudemolizinga obutagenda kwekalakaasa okuva mu struggle no kubulokinga okusindika sente ezibadde zikola activities
buli yakikola ekintu ekyo n'omuntu gw'otakyalaba ng'ali yali atera okujja nga wadde yali tajja nnyo ne ng'atera okujja tobuuza akolera ani ekyo kiddamu kiddamu lungi kibatiriza bw'obanga oli mu diaspora nga omuntu yakusindikirako message nga akudemolize ng'okubulamu amanyi okutagenda kwekalakaasa oba otagenda mu act mu political activities zonna ez'enkyukakyuka oba n'akutiisatiisa naye nga ganti wakyukakyuka tobuuza nti akolera ani be bantu benjogeraku abali mu diaspora. The same happens at home. Nabo je bali banji nyo. Ekintu kino nabamba agenda site bachayogera bachivamu basirika. Nenga tejukira kanjala kugamba. Ku social media kuno twali kabantu banji nyabo ogere soka zino. Where are they right now? Kubanga onakutobanga ne live ziwire 10. They are nowhere to be seen. Kubanga ekintu kyakitegana amba batisatisa abamba gwamu amani naye abala bali bakikola nga baagala kuyitira obuyitizi omanyi njagala tubeere realistic ku nsonga zino eri abantu abajja n'omuliro in fact kino kankyogere njala mu kitegere bulungi nnyo njala mbere clear katonda mulungi nnyo ekiseera kyonna mujjukire nti twalwana bwezizingirire kuuka ejjembe nga twagala bakyagula ekisente mwayingire mu state house era n'awangula Museveni n'alemera mu buyinza naye kino essaawa yonna kijja kuva olwa bakyagula ekisente mwayingire mu state house eyo era tufuge naye dire eno etuyambye okumanya who is who kubanga jukira nti abantu bavanga baga nti oyangira tajja kufuga de miezi muka kubanga bali no ready enkwezengeze bali bamazo to city nganga wezi linga bracha gwen seta sola kula miezi mukaka either ba musi owade oku within the system ya cha gwa wagina kubera oku nga tuse mu state house entebe obanga tuse mu state house president wandi bade obera oku obo kumwefuli abantu benyini benyini. So kino kali kasenge kino katonda gandi soko lindeko tumara okuleta akasenge jaka tulabani yani era sawa zino kebayita akasenge jaka senge jja okumanyani ali kumulamu ana atali kumulamu ekyo ndoza mukira bulungi nnyo katonda yagamba katonda soko linde wait a minute gunogo ndomunyo abasinga omujja bajja mu situage enonga bagara change nenga bayine bagara kufuna with immediate effect ngati patulide gwanga kodoka wait a minute mulindeko soke mulindeko katono nyonyo ndoza mochirabe chigenda chivaye bulunji nyo naba bajja kuvaye bulunji nyo nenge saa yonna tukenda kuimira state ya useyo nenga muchimanyete abantu banji nyo abali bagara ekintu echo akulaga nti wapipo bonenga swa pipo power akulaga nti wali nenga tali bubanji nyo kati eyo siche chikuru ekikulu mtu wabaina choice ata finance nga ya feriage tuagala change obezetia na yemu chino jagala bagamba bobangwa omanyi tekiba kirungi kuzanyisa maguru wabiri lwaki revival mogenda ize kintu chendi Muhoozi project eno mujidaba egenda kuleta ekintu chetuita division egenda kuleta destruction nga abantu ambauli bagala genda Muhoozi project kubanga babasasula bavene nga tebasula kuvayo bali yao bebuzabuza nga bafuka bana bali yao obanjogere basogere bangende kati mufocho okukukuta ngo muntu omukulu osobola kubona kati nzengeze Muhoozi project ni chigwa ne tumanya tusigadde ne cream ya abantu betugenda okubera nabo ukitegende bulungi chenjagale ekintu sala abantu babere beru myemitima out from the point guva yogenda nzengeze tubale okubera abantu bali yao tuine namba nenge namba ro sintuf kwenye nsonga njana kubaza katonda nti kya kikoze era abalaza abantu bebani bebani nabala mukyabalaba yena yogeze ekirimi gye tujja kawo katomugena kutegera bani bano abantu banji nyo abekose mu kintu kino kati njana tandika nawo bennyini bemmanyi abali prominent mbadde tempali mbadde prominent nenga abali mu nupu sigenda bogerako ekyo I'm very sorry kubanga na kye abasigenda kikola na yenga omukulembeze w'ekyo w'eggwanga lwa kyabula kisenta mbu akimanye kubanga akimanye ku mutima era akimanyi bulungi nnyo era yeberera mudda amanya abantu badiringa nabo yensonga lwaki ba MP mutembalaba basirika abali active webali kubanga katonda yagala otulaga emitima gino naye katonda yagaba era yajjawo kati ngenze ku bantu bano wammanga omuntu asookera ddala kuvuga Muhoozi project kuliko omukulu Yohana Tamale Mirundi lwankubadde yebuzabuza nga afukaana aba sinzira kuddoniza nga yasookera ddala kuliko omukulu Nobert Mawobe oba Nobert Mao
kuliko omukuru wasanja kano lichari spita maiga, kuliko Muhammad Nsereko, kuliko Pastor Bujingo, ono ya vudeyo lwere nga nesiyo neraba, kumanja galamba wekizampo, nga bulichimu chitegira bulungi nyo, one video engine wano, bwimancha ajirina, kubanga sagara bwa bintu bino nga temu sina ko evidence ba sagara bwa bintu nga tekufuta ku evidence muulira bulungi nnyo ati ate pepa isingo okunyumira bajita GP omwaka gwa 2025 Joseph bali kudembe mutebi yayingira mu kifo eche yali kitawe nga mukama muyise kiwanuka msi ebusiro 2025 mwaka kwa bili mukaga Susan Nampija na nyingira mchifo cha chitawe hey. Don't tell you charms the man mwaka oyo sagara abu madila bunde kumaka video kwa wanvu yaze ne njogere gamba umanyi batula lewa wabari ino miwani kena kuno gendo yogere chino katuna mamu gambi dayongo otuna mufamereza abana bya bufuzi zonna ngo muna bya bufuzi bwa avudde baleso mwana we mpaka rono tuka ku Museveni muulira bulungi jukira project kino baji kwasa uwidi sore bugembe anita amongi ya jimu kwasa o promoting a Muhoozi project bo bugembe ne mugamba jengala byo mu system mweno debali ono bujingo njagade soka kuyimirira ka ono bujingo yenga yo muntu mukozi wa Muhoozi kanyiruka kubanga TV ne radio ne church weli etakali ya Muhoozi njera bagamba etaka lili ekazi munana